Kasooke tugenda maaso yesawa natenga bulijjo gwe n'oteekateeka okwanjula okula omukolo gwa mbaga gwa happy birthday kakati omukulu bakafuluba okukwata ebifaananyi bamanyikiddwa nga Bumala Studios bakwasa omukolo gwo bano batendeke ate nga bateeketeeke bamanyi bwe bakola bakwatira omukulu anti ebifaananyi ne bivayo nga birungi ddala kakati gwe wenna yeetaaga okuyiika nti omanya ebisingawo ku Bumala Studios bali ku ssimu 0742772000 basangibwa ku Mabirizi Complex level 3 room 15 twonoona mukolo gwo gwa mbaga mu by'ebifaananyi Bumala Studios abimala Bumala Films yesawa natenga bulijjo kugambye omukolo gw'embaga gukwase Bumala Studios bakwatira ebifaananyi eby'omulembe. Preserving special moments. Montage entandikwa tugenda maaso bannaffe bamafobera film entertainers Nambogwe Hajjala ekyatandika butandisi tugenda maaso Ramadhan Masaba Namulindwa Elizabeth era nga ne Mutibwa Sara ku screen kwali nnyo ekyatandika butandisi muwanguzi Daniel tugenda batumunako bulambalamba ate nga tabingwa Rachel ekyali ntandikwa tugenda maaso mpolampola Tibi Tajalia entandikwa ya filimu tugenda maaso Abdallah Kaman entandikwa tosande kuleka ndiosubwa Muto ne David tutandika butasa tugenda maaso Omudu ekyali ntandikwa aye baba tujire bwa Eastern Lukwita Daniel Amza Ibon Madina locations ekyatandika butandisi era nga Nambogwe Jolly Welfare Lukwita Daniel ye director of photography etandika butandisi Divine Dana ye costume designer ekyali ntandikwa Moto ne David lights and sound yabikozeeko era nga yagatiddwa Lukwita Daniel ekyatandika butandisi tugenda maaso Ramadhan Masaba ye producer waayo ekyali ntandikwa Lukwita Daniel director wa filimu emanyikidwa nga omuwudu aye tujire bwayijinja tujire baba aye tulibona omwana wa buwala adamisinda atezimuleta bwambiro ajadduka ekyali ntandikwa tugenda maaso omwana nugwe tulengedde gyemisinde kiki erudda tulengedde ali ku lubimbi ekyali ntandikwa tugenda maaso aye kansooke nkole bwakukabala ali mbwakukabala ati bwakuba mavunike eno waluwa ajadduka ekyali ntandikwa tugenda maaso era ogenda okwetegereza asibira mu nnimiro owaye baba kiki ndi waliwo obuzibu baba Sikaika nonkobere. Tabu chungo zopara. Mzee yembere tabu. Na mune tatembera sinungi. Anti varu mukai. Mzee yembere tabu. Obulwadde mzee bumusude kutaka. Kantole mpaka. Aye kantole enkumbi muna injije tuje buambiro. Tuje. Aye lemba iletie ndabyakulima. Ebyokulima atabyagala. Ate amawuli agaze simalungi. Ero gendo kwetegereza oluvannyuma nnyabo Oluganda family ng'etudde. Baganda b'omulwadde ne bannyina b'omulwadde, abaana b'omulwadde, abakyala b'omulwadde bonna bakuŋŋaanye wamu nga family. Ero gendo kwetegereza alobedde atannakutuuka gwe balinda. Omanye ebyekika mubamu ow'essiga ow'omutuba ow'olujja. Kati ndowooza wedda balinda wa mutuba. Kagano mulamu. Mulamu munnange ensanyusa nnyo balaba y'omu ku bakyala ab'omulwadde. Munnange embeera y'omwami entusobedde. Omukyala agenda maaso n'okulaba nga annyonnyola. Kuba munnange ekikwata ku mwami ekibereberye omukyala alina okulekaani ayanjula ensonga eyo eri ab'ekika. Mulwaire ono tumusalire magezi ki? Era babadde bakuŋŋaanye ye ng'omukyala mu kulekaani akuba omulanga nga yalabe nga batuula ng'ab'eŋŋanda z'omulwadde. Banoonye ekyokukola okulekaani omulwadde oyo ajjanjabibwa oba tutunda ku ttaka.
olwayogera ku kyokutunda kutaka Bogera niwe. mukyala muto n'asitukirawo Ate kyenda byakwimanyira mwana aye mulayika mulese bwa lugezigezi mulamu naawe obadde ki Tiama ko wanso. tula wansi olyoko nyonyola muno obadde nyonyola ali ku ttaka anze tena bakumanyira aye mugaba byakutunda ttaka mumwe aligula maama kudaganiza ife. saagala lwaki mwogera ku kyokutunda ettaka we musonga ku saidi ewo kuli emmwanyi kumbe mwanyina alaba mwanyina w'omulwadde alaba mutabani we ono eyamukakanya Butini bananga abataka. Ebyo egenda maaso kibigassa. Ensonga etulese mu meeting ya mne. banne tusisinkanye ku lw'okwogera ku ky'obulungi obw'omulwadde tukoze tutya okulekani omulwadde ayambibwa newe mutandika okulekani mwerumaluma ng'obwana bw'enjala ate essuubi ligenda maaso notugwamu Iwe ebintu by'omulwaire. naye omulwadde bw'abanga awaali olumbe lumubaza embirizi kigasa ky'okubaani aweebwa obutunda nga ate n'ettaka lye liri awo oba n'ebyobugagga ebisingawo ebiri n'ebitatundwako kulekani ajanjabibwa Ana muri kutweta kuyamba mu kifo ky'okulesa. aye temutubuulira Nakutunda ebintu bye. tetwenda byatukobera ebyo byakutunda yitako oba byabugaga byamulwaire omulwadde bw'aba yalwadde Tiwolani mani anga. alwale ekyo kiri wakati we ne katonda we mulimu atagala kukwata ku maali kali bwafiira awo wate ne tumujjanjaba n'atawona mwogera netutunda ebintu tumujjanjabe wate ne bitundibwa n'atawona olwofa abasigale tunasigaza ki bamulekwa aye tenda byakwogera ng'onsonga mu nju okugirayo jambiya olunajyo olubalala lw'ejambiya gyopaŋŋa Abanja abali wano bati. akuddeyo ejambiya Abana mutwale mu kwa magezi. banange twatudde ng'abantu lwaki temutubalamu ku magezi ne mulayika okuba ndi muteesa ebyo ebituufu ebiyinza okuba ndi bebigasa ku nsonga eno Simoli. mutandise byakulayika ndi mukyojja na bukyojjanyi mutyo naayombesa ole Ogera. gwe sinnakuyombesa tontandika Kosa kuwena video kali kuma. ate manya owoyogerera mu mabega wa maamawo ensonga eziwano z'abantu bakulu ng'abeekika ku saidi yaki y'omulwadde Kulolanga balina kibali kulaba kusobola okuyamala mu kuyombagana. Butito ojambe okwenda tutema. Mwabisenga. bwe tubanga ekyokuteesaganya tewali nga kimulanga ekikulu kyakulekani kyakuyombagana nakwesonga mu bijambiya mulinga abaagala otima bannamwe mwerabidde ensonga yatukuŋŋanyiza wano gundi gwe mweyisa bubi Mutwale mu kwa magezi. ono ng'ayomba Ai jambia yange teja. aye nze njakwata bajambiya bw'owulira nga kyendikola tewali bw'amagezi ndaakutoolako omuntu ogwo Jambia. wama tugiire gye tujja ejjambya ne basooka bagijjawo Choka nze mbeewuno. ogenda okwetegereza mwannyina w'omulwadde obadde asirise Imwe bamulamu. n'agaaba neemusooke mulindeko engeri gye mulowoozaamu n'engeri gye mweyisaamu ebikolwa byammwe ebyo bwe munaagenda maaso n'okweyisa bwe mutyo ng'abaana bato olwo ate abaana be muzadde bo babe nga beeyisa batya Byona mnabutunda temwagala kutunda bintu embuzi. abala buli omu ayagala kulekani alemera kyalina ku lw'okuba mulengera omulwadde ali bubi kati buli omu kyalina tayagala kukikwatako kuba muyina essubi bw'afa buli omu kyalina akisigaza Was just a bunch of fools. Bakemebwa wano. ono yabagamba niye talina kyalaba mu bo okugjako engugu ey'abasiru etudde awo Ogeranga bwe mwogera. Ndi kwogera bintu by'amakulu muri kuyoboya buyoboyi. Muri kuyoboya. n'agenda maaso n'abayongera bavumirira bonna bali mu kujoboja bujobozi abajobojja obujobozi tominaadde ekyamagezi kye mwogerayo ekyamagezi kyenjogera we mutandika okuwogganira Kyemuligezaako. wawulira Mbako lengera balamu be oli ali eri afunya mimu alinga afundikirwa omugugu bwaide. Musadde waitu mulwaire embeere mutabuka kwa. omusajja buli kimu kyonna kyakoze yakikola mu maanyi ge bayithawe kino ekintu abantu kye basinga okwerabira nti omuntu yenna bw'aba ali mu mbeera ey'obugonvu nga mulwadde ebintu byonna bye yakola okulayika nti abiteekawo n'amaanyi ge oba olyawo byandibadde byebimu ku bimuyamba eddala mu ssaawa ddala ey'okujjanjabibwa Embuzi muri kuyombera biki? Muri kuyombera ente. Aye yali ensonga de nkaaliwulirako. Iwe sebo mukulu wanu. Piki ye baakuwa omulwere ye yakuweeriwa. n'agamba naye banne tuwulidde abayomba amuyombedde embuzi n'ente naye waliwo ebyomugaso bye mutanaba kwogerako gwe pikipiki eriwa Toke mbuzeko. Piki bampeera wano. pikipiki gye bampa gy'oyagala okumanya Wajimpa. nga gw'ogimpa oba omulwadde yagimpa
twalere tutawanya piki ndakwidda nginone eyo piki tulina ginona kuba omulwadde nyeneyo eyamba omulwere ngaginona ginone oba gwe wagimpa niwo jatoko oginona omaze kujjukira nigo wagimpa ulinze kambajjukize nti naze ne jambiya ekindi totukangakanga ebintu twagala bintu bya mulwadde bibeere wamu mu ssawa eno ey'obulwadde ettaka tobidi yewampa ozira ettaka lya mulwere lyoli ono waliwo ettaka lye baamuwa baagala akomyewo ekyapa olize mu mikono gyabe likomyewo mikono emituufu omulwadde waaba yakwazika gyali embeera gy'alimu twagala ebintu bibeere wamu ttaka buti wo ate oba okimanyi oli ye yalimpa eyalimpa kyogamba nti gwe walimpa nga ndi esigaliza nga iwa wafiira wano okwendiriba lyange oyenda toyenda era ojjalizza yagalagaana oli agambye ettaka oli yali muwa muganda we sese alimireko era waafiira wano aba akyalimuwadde okujjako omulwadde asigalemu akakuba endasi ayogere nti gwe nawe ettaka ndimugjeeko eryo nkyenjagiddiza olukiiko lubadde lwakuleka ni basala pulaani omuntu ajjanjabiddwa atya batandise kaanira mu maali eyo omulwadde gye yali yekola ki gye yakoledda tugenda mu maaso nga bannaffe bakwata kubo kulabika nga beeyongerayo omulwadde wuuno obulwadde bukuluma noba nga tokyayogerera mukama naye ng'oyogerera mu matu ng'amatu ge gavuma nga miigi azini miigi era ku kyalo bakuyitanga sserulungi obulwadde bukuluma n'oddugala n'oyita ku langi y'eryanda obulwadde bukuluma ne buta ebitundu ebirala eby'omubiri gwo ng'osigazzaako mimiro gye gikuba oyo takyakolola asinda businzi n'okusinda kitono naye asindoma busindomi kaakati bwe tuva eyo nga tujja tudda ku sayidi y'aboluganda bano be baganda b'omulwadde era omu ku bano yali aweereddwa piki abe ng'agivuga akasente akaveyo kabe nga kayamba kyokka ono baali baamuwa ettaka kati babagambye ebintu ebyokulabika ni bikomawo mikono emituufu bayombye buyombi byona byona obitegeire nze munatirirwedde okuta pikipiki gyemaze na eibanga ngamba nayo okugirekula iwe oba olebera walekula eitaka lyo batwale ayenze pikipiki kaakali ono yagamba mulwadde wadde mulwadde baagala ebimu ku byobugagga bye ebiri ebweru yaga atagenda kuzzayo pikipiki eyamuweebwa omugagga ndini era agamba ono niwe bagga oli wakuzzaayo zaayo naye nze si zaayo wange bwebanasubira okunkunkumuza omukono mukibya ku lw'eitaka kati bwe kibanga kyakwagala kulabika nikumanyera omuntu akuwadde atozaayo otya tikikyasoboka busoboke oba ekyo kindisoboka oli akuwadde piki otandika obulamu piki njivuze obulamu mbutandise bulinga obuli wakati ate nga njimuwa piki teweekayo tetuganye yiye era yayina ebiwandiiko byagigula naye kati weere yange muganda waife bannange nno omuntu tayambika ali kufasayo owulidde kati muva gyokaanira mwanyi n'ebitooka eryema nga ali amayuni lwaite akayanira ago ne bakaanira piki ekyuma kiweekayo ekyuma ndini pulani aye ndini b onaganze na pulani nb pulani ki tulijamu pulani esooka yakumutuga iwe kachipulio wange oyitangako nze mwene ndijamu naganze kyendaye mwanyina fono yasinze tuleetera obuzibu kuba yasinze oteekamu amaanyi agasaba ebintu by'omulwadde oweda tewaliwo n'omu yasaba ebintu kati tumutuga butuzi ndijamu tuga ngenda mutuga b pulani b twa yakumuwa butwa aye ndamutabulira akatwa kadde amunyoola bwankizo oti ajja akubani omusajja ntwalireko enkizi zange egenda mu maaso abalala bava mu miitingi nzino mbekiri jaji damu esinza okuntama enyiri nti oba omulwaire nandi byakutuuka nekindesa oyo bajja kumuyitanga mulamu boona bali ku byanfuna owaaye bano abantu engeri gye beeyisaamu si nnungi n'omulwadde bw'awulira engeri gye bakaayanamu
ayinza musajja n'ofanga ennaku ze tezinnatuuka bano engeri gye baagala ebintu bagenda kutta omulwadde nga mulamu kyova olaba okuba nga oli mugagga kirungi ku sayidi yo bamusanyufu ng'oweetuusaako buli kyoba oyagala naye ate ku ssaawa ng'eno abantu ababa bakulaba ng'olina ebintu ebirungi ebyo nga baagala obyetuusaako nga gw'obirina bandyagala okutta bakugjewo batwale ebintu byo ku bwereere so buli kintu kyonna kirina ekirungi ekiriko n'ekibi kale ogenda okudda eno banange wenna olowooza olinga ayagala n'okuva amaaso mu kiwanga aye munnange embeera ediwe yagala kunkabya maziga oyogera nga atamanyi kigenda mu maaso nga nsanuka kimwana wange nenda okuli osanukira nze kuba ndijago mu byabusika kati nga mugamba embeera taata okulwala wandibadde osanyuka bw'afa nze nsika ebintu biba byaffe omusika ate sobola kwesunga nga baba baali kufa neba ne mwana ge wakula otya otandika otya okwagala okwesunga obwesunza okufuna emmaali nga taata we embeera gy'alimu yakwagala kufa bufi aye oba afa n'afa aye katonda atutonda nga tujja kuzaalibwa tudaakula tubeewuuko tugyeko mu bidongo aye we tuvaayo ebbanga liyita olwala bwa bulwaire oti oddira n'ojamu n'ogolola n'oja gy'oja ojja bwa mugulu oba oba ojja bwa mugeyeena byona mbe nabyo mwana gwo mazeemu amaanyi maama otabula ne maama naawe oli okulwala olaba tufuirira kanwe aserengete lumu biri wano nze nyumba sirina gazimba yange njagala eno eyiye yennyini gye mba ntwala wulira abaana b'ennaku zino era olabwanga omwana ng'omuzadde ng'atunulanga miripidi oba ebbwa omanyirawo ni obwongo butaagule ebyo katonda niga abamutwaire mu firimu egenda maaso ani nabyo maama kyolina okola nekyo kunoonya biwandiiko nga bukaali egenda maaso ambaire mukobi kaakati no bane maama oli otya bambi abantu bangi abajja okulabikani munnange maama bamulaba bamusaasira okulabikani bamuzzaamu amaanyi kuba munnange embeera y'omulwadde gwalina omulwadde atakyava mu kitanda n'okulera kyasobola kyokka ng'ate alina okulabikani akozesa eddagala omulwadde oyo aba amalamu amaanyi ayibona ebiviiremu mpagaana ebyoze nabiviire kuira oba kato omwana yadde maama w'amagezi banoonye bunoonya biwandiiko n'endagaano z'amataka bave mu birala kubyabusika kyonka omwana kyaliko kya busika aye maama nyenda bwakusika muzira makulu niza alina okuba omusika maama olina nze nina oba omusika maama olina okulekani ondifendinga afe nkola kyenkana baba olinga agamba ndi muyagala mutaata waffe affe yema omwana yandibadde yeraliikirira okuba ni kitaawe mulwadde yeesunga ddi lwafa nze omusika ibwe sirika mu kifo ky'okumanya kitaawe ajjanjabya atya oyina kulekani oyamba otya yeesunga ayambala busika mukodani abantu abamu beesunga emaali z'abantu bwe baba bafudde naye ng'ate beerabira nti ebintu ebimu katonda yagaba era omuntu okufuna emaali gy'aba alina mungu aba yamussaako baraka kati abasinga lowooza ni baraka ebasowaani ogigula mu dduuka n'oba nayo nedda oyinza okusikira ebyobugagga ng'ebyo ne biggwawo nga tomanyi nawe bikutte era n'otabiganyulwamu kubanga si byali bibyo yenyabo ate na kyowaga buli muntu agenda n'emaali ye buli afudde afa n'emaali ye ebituba kale ekawulire oyogerayo beni wawulira ajja tukola ki buti baana bange ndikwenda mumpulirize ate naddala mukodayo iwe otawulirayo maama ng'agenda maaso ng'abulirira abaana be okusinzira mu miitingi ez'ennaku zino nga bwe ziba maama kyagala mugende maaso naye nga mulina okwegendereza mwene empiye pulaani kuba ebyobusika byona eyo omwana gw'omukazi ezira ngeri yageza kusika gano ninze ensooka mu maka g'abalangira kankobere niwe omusika mwekiri kali maama yakimanyi maka ga taata abaana ne yasookamu era ku baana be kwe kulina okuba ni kwe kuva omusika nengera entegeka omulwadde aliera olumbe lumunyiga embiriizi eno bali mu bikalu bapiipya amabeere bali mu kwetekera byakugabana
ezana bwe binaaba biremye era katonda nina okola ki nina tugenda maaso kale neera ne wanaaba tafudde era katonda abamuziza naye ng'era ne we buli badde alifa bannange mukole nze kyova olaba mwekaikani amaloboozi woba okoze ewaka olekayo ebbiri obalekera ebbiri obalumya enjala nga bukyali suba eyo buli omu obawe ebbiri baneesimu onooneka mubawe sente Mama. naye nga muyina okulya ku zammwe oyo bye byokola simanyi nkolerera baana tuna musulo gwakuyiwa ku nga hano oluvannyuma ebigogo Mama zena nantwere. agenda okujja ono sayidi endala oli omusajja sewo yali musajja w'amaanyi alina abaana Mbe ndikuve. kali ono mukyalo omulala Amanga omukulu. kali no liirino Eza kyata kukobye nga woni woli kuloga. munnange empisa eri bali mutuuziza meeting bagagoluga taata goluga era mukazi gw'engeri gye wali owookubiri batudde awo bali mu kugeya bagamba simanyi mbu olina olutwe simanyi wantu lutwetwe naye agamba simanyi otambulanga ebbango nakyo bakyogedde bakikobye ekyo nakyo bakikobye alowooza ati niyo kadi bwe kiba bwe kityo saagala kumanyiira nze saagala kunjogerako kakali badde bakogyeyo omusulo gwabwe nga gwakuyiwa ku bitooke kugoba kayovu ne bajja nagwo omukojobo aye yajja n'omukojobo buli sendya byakungeya bagenda okulya batungununa mujeje mujja kyenda byakunkolako lugambo naye mukazi gwe nkuyirire tekikumaze ndyakuyola ndyakudiituula kyenda kungemerako ono musobola bwakumutaguura bawaabwe waye mama bagise ono naleeta oyagala kukola ki todda mukunjiranga okuyiridde genda otunguluna olunaku lulamba kyuma onzanyisa ndyakusabula bwakarati efirimu bagiyita omuudu omululu omuudu omululu kintu kirala nnyo omuntu n'afuna omululu ku kintu kyatakoleredde ekyo nakyo si kyabwenkanya kale nno munnange oluvannyuma tugenda okudda eno mwana muwala baatudde wano ogenda okwetegereza Swetano senga. nga ze wasenga Bulungi. omulwaire ali atya Omulwaire embeera mbisenga. embere mwana ono ng'ajja kulekanira basengaawe manyi bagamba senga ab'ensonga senga ow'ensonga eyo taba senga wa nsonga ku mukolo gwa kwanjula muwala wa muganda we kyokka nabibwene butyo wabula ekimufuula senga ow'ensonga mbu singa taba taata kwegamba senga teyali mukazi yandibadde taata Kuba nawuliro. naye kyokubanga bamukazi kwegamba senga si kitiibwa inoko nakobya idde ndio yandibadde ayitibwa taata naye kulw'okuba abamukazi Nze ndi engana. Banize. bamuyita singa kwegamba bakisalako busazi naye singa teyali mukazi yandibadde taata senga tekiriiyo mukobe ebyo bye nabakoba timwenda kusoma buti ebyabeere mi kati ogenda okujja ewa senga bambuulire ku bizibu ebiri ewaka naye yaddulira badduulire biza ebintu eby'omulwaire muli awo mwenna mulinda bintu bya mulwadde mwagaana okusoma gwe lwe wasomako obulungi waddirira abasemba abasatu abasemba mu kibiina oli wano wenna omutwe kutunula ng'obusiru oti we mubeera eyo omulaba omulwadde temusobola mukamulira akatonda era mwagala afe mugabane ebyewaka si gye muliko wenna ennyinda ekulinga embalabe ento okubayira kyosobola okukola kwe kutunula ng'envunza teri kirala bayituka ojja obeeyo oti otagala olinga obugina nyabo temuyinaawo makulu emuba musobola okuloba kandi mulowooza ndi taataamwe bw'anaafa mugabane ebyobusika nkusaasidde yendi ngaakulagira era tewaliiwo n'omu agenda kugabana bintu ebyo musimanyi yasise kubanga temuyina makulu jjadde ojja genda n'amugoberawo era senga yagamba nze okukola ki Okundogera ebyo ebigambo byonna. naye senga okuŋŋamba ebigambo ebyo waaki oŋŋamba bw'otyo kyendogera kizirawo jajja ojja genda nakulooza mwesonga okusika nze sisobola kusikira muganda wange
era nkibabulirirawo ate muganda nge wafiira nze musikire n'ebibugaga byonna nze mbitwala senga ani gwosonkerera omwana abadde azze ofuna amagezi okuva ewa ssenga n'ebigambo ebivudde ewa ssenga ate nebyo birala tebikaawa bikambaga tujja kutumirako mwena abalabira mu kibanda ewa Masaba awo emafubira ekyettaka tugenda maaso ewa Masaba emafubira tubatumiddeko nnyonnyonnyo mu kibanda awo kakati abaana ano balina onalaba munne agenda manju namuyisaako fuso ayo ojja bwakirowoozo okijewo ekirowoozo ekyo baba nvaayo aye ngenda kutiikula emoroka eyijwire aye bakugamba ni oba gwofunye nze nisoose ofuna ekirowoozo ekijja eno tosobola kunsooka kuyingirawo ate mwana gwe olugezigezi weba oli musaada kati woba oli musajja salaawo nze nkusooka jakuku mbono yasoose ofuna ekirowoozo bino tebiri kwani asoose funa kirowoozo akusooseyo yasookayo naye sijja kuviirako awo ayo yagala bwakusibayo baayo aye musiruyibe gurawo gurawo naawe enswera zingwa mukamwa taata w'abaana wuuno ali eno awuuma buwuumi alinga kapijo ti akanaazikira enkya bwe bababa abato basenga tebali kufanaku bo bali kwenda bintu bya bugega tugenda maaso omwana ono yajja tamanyi oba ebigambo byayogera kitaawe abiwulira ku ndiri waali naye ng'enkaana eziri eri teri n'omu afa kujjanjabibwa kwa taata era buli omu afa kulabika nga taata oba afa babe nga bagenda maaso ebyobugagga babitwale bafa ku byabugagga ndeka mwana wange amawulire gompanga gaagaze nnyo ate kati emmeeme yo gitabudde buli kuluma ate onataku munnange manya emaali yo bali eri bagyesunga bwesonze era tewaliwo omuntu yenna akwagaliza bulamu bannange ensi ekyuse nnyo omuntu oyo anibadde akujjanja bakuba mpisa ekwangu yoveewo atwale emaali bwe banaatunda ettaka tulijasigaza ki kyova olaba omusajja yina omugezi bw'obanga okolanga weerekeramu n'omanya nti okoze ebintu obigabye mu bulamu kuba abantu bayinza okusabira essala ez'okufa otera ogende bw'obanga tubawadde owulidde kwegamba okolanga okimanyi nti oli muddu era oli mu bunoonyi bw'obubuddamu amakaago n'otagatwala kuba ne gago nnyo gaabali abantu abalala abakyala n'abaana afazaali bo balwane kwegago weyawule mangu mu ntalo ennyumba bw'ogizimbanga tolako akasengo bagambe ni wano wewanga wasigadde wammwe abantu bayinza okwanguya nsobola ojayo gyali naye kati ate onjogeza boogeza naawe gwekimanyi omuka tegukyava mu kifuba ngukuŋŋaanyiza mu ntumbwe owulidde kale bwe nkuŋŋaanyiza ne ngwetikkira mu kiwato ngenda ogutuusa mu kifuba ng'era ogugenzeeko gwe mungi lwaki onjogeza obwenkanidde awo bali banjagala nfe enkya naye gweyagala nfe kati ombeeredde ki agolwe taata olumbe lumubala embiriizi terukyabala mbiriizi lumubala nkizi abalenzi baabano omanyi buli alina ensonga yalumba ssenga buli ava okulaba ku mulwadde agamba embeera eyungula maziga ng'ajje wa ssenga ng'amuyita senga munange oli otya ebyo nebiramuseewaimwe bagamba esinafuna bambuuza muli amuzo nga buzonzo jjo mpita senga tolina byakola ekyokulama ensonga nkulu n'ensonga enkulu kale nga mugamba ekyokubuuza si kikulu okufuna wabula ekikulu ekiriwo kusuubula nze niwe waliwo ebyamaguzi kwenyo ndeetedde byakusuubula
ontwala mu busuubuzi toli mulamu guli kujja mmeso omulamu tomanyi mulamwa guliwo ndooneegaiteko nze mbadde nyala oneegatteko ku mulamwa oguliwo ye ebyana byona ebyalobo naagaane bannange bino ebyana by'omusajja yonna temuli kirimu magezi don't blame you ekirina amagezi kyekimu kyekinze noko byonkame kati owandisomye nga binokoti byakainokoti kasoma ebyana bibbi naye olaba bibbi nga tebyasoma senga byasoma loza byandibadde bibbi okukamala omusika wani senga njagala olabika okubanga ompagira ku kyokuba omusika kono niogenda kusikiraani senga eki toli mwana wawa kati senga nga mugambo yagala kusika oyagala kwesamba nasikira muganda wange ng'afudde tebagamba ndi muganda wange si yakuzaala gwenja omiitinga senga ate ekintu kino okikoze bulala senga lwaki ogera ekintu ekyenkanidde awo nga bwekyankula kutuuka ntaata nga akyali mulamu era tate nekimu kye yali aŋŋambye kyovadde emyonna kufumbirwa aye ojja kutegeera omusika nani kati sawa ngenda kusika ida wano ida sooka oleetebwa mpumi eyo omanyira ng'osikaani waani senga yamugaa togenda kusika nze ngenda okusika mwana timwasoma muzira namakulu muzira mwaba talina adde amagezi n'okusoma temwasoma nga musika temujja kusika sirubya nze ngenda okukyekolera gasi yajja gyojja bitwala eri yalina mwagala kutwala bintu bya muganda wange mubitwale mugende mutwale maali ya muganda wange yayomba nnyo efirimu egenda mu maaso era twaga tumanyi ludda gye biggwera n'okuti gwene gugu embaza yona embasa eregeyevamu kakati oluvannyuma nali mukwasa nku ewaka waguddewo ekibambulira firimu bagiyita omuudu omululu owaye gyebale kale naye gyebale mama wali wazza okulaba ku maama ayagala mubuuzaako ayidde mulamusaako maama bannange mwana gwe toletedde mugenyi wange kake katuuleko mukwano gwa maama bwe banywa bonna ebintu bingi ebyogeddwa olumbe lutulumye tyama miimale tuluma olumbe lulumye omwami oyo banne olumbe nga lulumye baabwo kuko byokwasagana empasa tuli ono tukuba ebibajjo byawo gundi naawe tuli mu kwogera ebyabakulu oli awo yasizaawo ne bannange olumbe nga lulumye balo nze bwe twali mu lukiiko kwolwo naye ebintu ebyasembe mu lukiiko lwali lulina okuleka nditudde olw'ekika kwawo yakubisaamu amaiso n'akuba nti kikino ekintu ekyagenda mu maaso n'okuleka nkirabwa ku lunaku olwo kyamalamu abantu bangi amaanyi kwenda bintu buli omu ali kwenda bintu buli omu ayagala kugabana olaba abantu bakaanira ebyokuleka ni bagabana eby'omugenzi ng'omugenzi amaze kufa ebyo nno byali byaluli naye olwaliro so babikayanira abantu balaba akyaliwo okwana mwandu buluma ne bannange namwandu olabye oba namwandu nga si kikulungi muno omusaada wa ani gwoyita namwandu ani gwokoba nti namwandu oyogera nga agamba nti bba wange yafudde nedda nyogeddeko bwogezi kuba buli omu alaba bbawe agenda fa obulwaire bulumye omusaida oyo omusaida ajja kufa bambi olabye n'obwa namwandu obwo kati nga tugenda tudde ewa musajja mukulu takyafuluma mu nju kyebasobola okulabika ne bakola mwana kwe kujja omanye omuntu okuba takyanaaba baleeta kigwa ekibisi ne bamusiimulako bannanga obulwadde buluma buluma musajja mufudde langi
alinga omukalirireku kati katulabe gye biggwera kaakati n'oluvannyuma waliwo gy'asooba someone is sobering. This very someone comes inside. Aida Mwinju ada soba yotibwa komando asonga asotya bwabusotye oti ndi mwisaada komando ino omusaada ono ayenda gemaki muganda w'omulu malokulaba n'omulwadde naye alwala nga tafa amalamu amaanyi omusajja n'alyoka tewaba ndaba bagambye omusajja ono balina mmotoga butuzi bamwanguye ono najja owayi neyefula atereza omulwadde enkanyanya nezisanyukamuko abadde amumaze abadde amumaze ambadde nze mulabako aye mbadde maze nzize omulaba kumba abadde azze omutuga efirimu egenda mu maaso adde amumaze ekyo sida atekereza kati yavayo yajja ayomba n'ekkubo kali waliwo enajja n'enjabu onajja yeesooza owaye mukulu mbe ndikwida weeyo badde akasaada kalemye okufa akasajja kaganye okufa katya we ate kalema katya naabwe kirayira wale ku kitanda akasajja mbalinya nankanyigire ku kitanda kyako eky'obulwadde amboine ayitategeere kibairewo omwana yamusanze naye abadde agenda kutuga ekinavamu kati omwana bwamusanze kyekimukomyeko kati tuyiye ekindi tulina okuyiyayo ekirala pulaani yempweyireko tuyire ku pulaani eyindi balina okuyiya pulaani eddako eneganye omwana amusanze ng'agenda katuga kuleeta pulaani eyindi mpyaka koze tujja bwaku pulaani tugenda maaso tujje ku pulaani B buti kansooka entwale ffenna ono mu senta funeko akasente nja kuideyo twogere oyangwakubimaliza byona byona balina okuyiiya ono bamutuze batya aya bamutuze batya kulambwire kwalina kyenkulu kitwale ng'ekikulu era kubanga welimwe ndibona niwe oli mukukutegeera egenda maaso baba zenka era olina okumufaako kubanga we otamufeeko tolowooza ndi bagana bajyamufaako ate ndina okola ebigambo byasengawo nga wonkubye tobigiira kwino ebyo namuviireko muviire kwira looti kubanga olikuba naife abawala kale nno bono bo bakyali beeraliikirivu nnyo wabula tebamanyi waani we bannaddukira kuleka ne bafuna amagezi kuba nesenga kennyini ebigambo ebimuvaamu si bintu bigambo birungi era ono yamugamba neyosenga mwegendereze ebigambo ebimuvaamu byo bifumitanga mafumu naye tobifaako kasitoba nga omanye ekituufu ekyokukola tugende maaso n'ekyo tulina okukola
kahano senga abali wano senga yemerera gwe oli kwira inuma oli kwenda alumuka oddawa ngobigere inuma toli kwenda alumuka iwe oti kadireta Kyo kyompaye. oyagala kiki nakuwadde pikipiki eriwa otandise n'okutambula nga pikipiki togirina otandise nti buti bw'oba otegeera wategeera ebyabaire mu lukiiko nga ndi ebyabadde mu lukiiko wabitegedde ne tugamba buli alina ekyomulwadde akireete leeta piki Ompangako pikipiki. kani nga mugamba waayi wali ompadde ku pikipiki gy'ommanja kwenda pikipiki pikipiki ya muganda waffe gimpe Iwe bakweta lwa miki. kadi yegwe baaba waffe Iwe bibanda. waayi otegeera bulungi amagezi kirabika tolina Ino. okakasa naawe tolina Najano na pikipiki. ninze njagala muganda wange yaba aginona nze nginonye gimpe ogimpa togimpa omuntu mukulu ogugula lenga oli ne bannange mwanyinaze ate osirwadde olijja kumpa pikipiki namukwata ate lyanyina bwe lali lyakulanga lisajja kwenda pikipiki nja kukuba gwe elementi ompa piki ate elementi obanga akubiddwe sepiki gyompe n'epiki ja gyojja waliwo embooko awa kyali kitya emiggo olwalonda embooko ne kitandikamu ddamu nomanyiira owozza nkwerezebwa piki bw'oba ogenda ino yidde ogitoolewo ndaakusabulamu enini omu ezo embaliga z'oli kundeetako gyakitegeera Nsonga kulwaki nkusi. kati oluvannyuma ngaoli kumpalabania bano baabano Nsonga kwaki nkuku. otyo yogera nze tyenda kumpalabania Ai mama. Ekyapa kati ono yaleeta maama we omwana ngaoli kumbuuza ekintu ekikulu kumbeera eri kumaiso kyova ndi kubuuza ekyo kiki kyotaidde ekiri kujja wano mu maiso. ekigenda maaso kyonna okimanyi Ate tubabeerere abantu bali bayiiya nnyo naye seffe isumayo batulinawo pulaani yonna waliwo okuba nti tusobola okukola kyakuyomba nakuleekaana wendi oyo yena nze niza omuntu omutuufu. naamaama wandibadde kino kirwanako mangu ky'obusika n'omanya niyenze omuntu omutuufu okulabika nintuula mu busika Mama nakuko nze wendi. Okutola kuwenda nga toli kuntereeramu ndi laba kyakoli kubukirabukira ku bindi. osooka kujja na mitendera Iwe toli kuba na bikolwa biki ebyo biri kulaga ebikolwa ebiri gy'amaiso kiki ekijja okwiririra. butiini Mama wena tyenda obe baaba wenja okusala nze ndi kukobera oli maama wange. Okitegeera. sooka osirike Nasirika ndi. mukugula itaka eryo niwogagula Ani omusika. maana woba omusika mutugame mpola iwe olowooza omwana bamuwabuwe bati obusika ati kubanga mwana bwomuli omwana Ensonga eri iwe toli kuba na mbeera ya muzeeyi erikuleetera. ebintu ebiriwo embeera si nnungi kujaki olina okumpooya Mama wuli kale mama. maama Ensonga gye ndikola ebintu bwe bitaabe mu busika. Buli ajja avaayo ow'ente ate nze neetere ku nte ow'ettaka omwana atandise ali ku nnyina apoteza kuba ni oda. ekintu kino ye bw'anaaba tebeenyigidde mu kyokusika ettaka bagenda kuli bajjako nga tebalina n'omu bwinna asobola kulabika ni bakola ki berwanako Mukalala omusika aba n'esseeyo amaanyi buli ali mumatwale nazi kuno obedde nnyo oyo gwe baalondanga ng'omusika naddala ng'ali mu kiraamo kya kitaawe yabanga n'enkizo nnene nnyo ku baana abalala oba oketta ngenda oketta buketta kati obusika ono yuno omanyi bw'oba oyina ebitali bibyo ono nga tamugwako owaayi ajebale oli bulungi mulaira naawona mulwaire kumusalira ogenda okwetegereza omulwadde alina kyamutumye n'okulyako abadde ayagalayo ekyokulya kati ennaku zino anywanywako wangi yafunye amaanyi agalya sooka olindeko omusajja gwe betusabira esaala buli lunaku ezimutwala atandise kudda ngulu abantu efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso
n'agasamba piki gamubula. Mulwadde kufuna maanyi gasamba piki. Tugenda maaso n'ekifaananyi. Kati ogenda okudda eno waliwo ali mu nnimiro kwanza. Ono kyava agisimba. Yasimba pikipiki eno erudda ku kkubo. Jukira agiremera bagimusaba n'agiremera. Kati kumbe munne ali eno ali mu kulima. Owaye mukulu wange ogamba ki? Tabuki. Akasajja tekagenda kufa. Obaire okiidi akasajja katandise okutoolawo embooli nga bwe kalyaku kamanya okulya kati. Ova ku mulwadde abadde anaatera okufa n'atandika okulya ate nga tatandikidde ku bummonde wabula ng'ayagala ku muwogo omusiike oba amayuuni. Oyo mulwadde aba awonye. Ababadde baagala okufuna ebyobwerere batandise okweraliikirira. Tujje ku musawo nze niiwe. Oidi omusawo gwe tunaja. Kadi yamugamba nti tumugendere ku musawo. Omwidi? Kadi nga mugambo oyinayo musawo gw'omanyiko ni mumanyi. Tujaye leero. Akasada bwe kalemaawo. Nagaana leero tukaluga ne katafa tukaveeko buvi. Tujje. Musajja kigwe batugana awona. Efirimu egenda maaso. Katugenda okudda erudda ono aliwo n'ekitabani kye nga ssenga. Abeeno muliyo? Tusangayire okubona. Nja kutyama. Funa katebe bw'atuula. Senga. Senga ng'afuna w'atuula. Ma abandi bali gaye. Mwali kwa ali gaye. Memu kodali. Efirimu egenda mu maaso. Aya ndowooza abandi baidako imwe muri omwidakola ki? Mwidakobera abazirawo. Ndina ebintu by'endijja ngampulira. Mulibaawo mwatyamya obukuukulu mwatyamya enkiiko. N'agenda maaso n'agaaliwo ebintu ebitandise okutambula ebigambo eby'omukyama. Mutabane basike. We tutabeera mutuuza obukuukulu ne mutandika okupulaningira okufa kwa muganda wange. Era ne mutandika n'okugenda maaso okunoonya engeri gye munatwalamu obusika. Bwami kino abazaala mwe bamusikire. Ekintu kino babagambako nti yakugamba ndi we munaazaala abaana be balina omusikira. Ebintu byonna ebintu bya muganda wange. Kwenda obakakasa nti nfu. Njagala mbakakase. Ayo alowooza. Tewabaawo n'omu alowooza ku ky'okutwala ebintu ebyo. Aye Mulamu. Ekikuleese kyene. Wandisoose waikaikana. Mbuti oli kujumiriza ku bya mwana ko. Iwe obabikola. Olitulanga kiki olitulanga. Engeri yazzeemu ya bbugumu. Oti mbu baana. Oyagaina. Wandigenze n'obaako ky'oyogera ekintu kyonna ng'okyogeza omaze kwekanneenya. N'osooka n'okakkana. Olwekyo kyakumalira n'ebisera nga olebesa n'amabe. Oli eri olebeeta naawe weefudde esimanyi omuntu omulungi ekimanyane. Naawe kennyini wafuuka ekizibu. Obunene bwo buli kulimba. Gw'olowooza nti wobeera awo n'obeera munene n'otuuma mubiri awo ojja kuva eri otukange nnyaba obunene bwo bukulimba. Ku lw'okuba olina omukono okulinga ekisambi ky'ente tojja tukanga. Bya mwanoko. Weerabidde ndi ebintu by'okalina bya mwannyoko yazaala abaana. Anyway, ekyo no. Ulira.
byaneze okutegeerera nkoze ki kakitanze byandeese okutegeera mbitegedde sendi nga akoze ki ngaagufunye era mbadde nyala manye nti muli bakambwe kwenkana ki muyomba kwenkana ki mwesunga kwenkana ki odda kwidda ndi woluviiri mu ngalo muli awo nnyini kyabajja muli eno ssebo muwaata n'amatooke eri nataddeko miwogo nammwe mugalidde nnyo kaŋŋende nange ngalyeko wandyogedde neekikuleesa emmere nga twayire oba oyombayomba kambone kyoli kunkola egenda maaso kati mukuva eyo nga wali wajja abeeno baba oliyo baba nize baba oli awo kale nize tusanga ngeni tusanze okulaba baliyo balungi baba okoba otya olina kyankoba yenyabo nekindeese kijalwawo bijalwa bigambo biwanvuwanvu nga bwokidi kale kale ajje wa muganda we bw'alina kyazza omugamba agenda mugamba ki twasembyeyo okulaba nga pulaani eriwo tunoolera tuulaawo era ati baba songa endeese wano songa ya bintu bino kali nga mugamba omanyi baaba ekindeese ekigenda maaso n'ebintu bya muganda waffe kyekindeese eitaka demye ndijali omanye ettaka mbadde ndirimirako ekyo kyesoola kyegaana ettaka mbadde ndirimirako soola kyegaana kiboneke ng'ebintu bino tubyeyiriza kuba oli mwana muwa naye ate okusinziira ku kigenda mu maaso ebintu bino buli omu ayagala kulekekani abaako engeri gyagabana kuli muganda wange wanume naye ate engeri gyenawulidde situdemye muganda waife alija buli omu alina ekigendererwa ekirala oli agamba simanyi mubaaba engeri gyaluddewo okufa oba tumutuge nze neŋŋaana olwoba obaire eyo kati mu bw'obaddeyo alowooza oti kanjeere n'ogamba nojjeno ewange otandike okunsomesa ompoloteri ompolota nzoleye si kyakupolota nakoba nze kacupula ekyo n'agaani ekyandeese nze we nanabye ng'oli agala genda maaso n'ekyokuloga etamagezi nenga nsijja kukkiriza ni bintu byakuloga ebyo esode byakuloga mulwadde iwe ninze kijja neŋŋamba kanzigendeese naawe afadhali tube nga tukolagana nze naawe naye nze ebyeddogo sijja bisobola era nditegeire ensonga esooka ebyo byoli kumbu omwana muwala tibakwikiriza esika bintu likodi tiwasomaku enowe tidda kani nga mugamba ebyotandise musimanyi tukwatagane ng'olowooza bwe tunaakwatagana ggwe gwe naasemba obe ng'osikira muganda waffe kozi tebagamba n'abaana bawala tebasika ennaku zino ebintu byakyuse abaana abobuwala basikira ddala tiri mutya kyayenda kyabakole n'ensonga eyindi nze ndoledde okulagana na buli omu mu kiti kye kasita anaikiriza biragiro byenje akola ki nange sifuddeyo oba oli alogaaloge naye nze nagaye buli muntu ngenda kolagana naye nga bw'ali kasitakkiriza n'amanyani ebintu nze mbifugga ogindeetere eyo njagitolawo ne puloti era wanume kali n'amugamba n'ettaka lyonna mwe mulimira naki gyange n'ekibanda ky'olimirako ekibanja ky'olimu kyona byonna byange meka 8 buli kimu nenda kibe mu mikono njagala buli kimu kibe mu ngalo zange 5 genda oleete nga iwe kuba niwe oweereza okudda yendi okola ekibanja kyo nkyagala byonna ebintu bya muganda waffe nze nno bikuuma buli ayagala obikozesa alina kubanga asaba nze ababubi yamala yateezako eri yamala yakola ki yafa so nze ekyo tikinkanga mbu oba yawoni oba nanga ebyo muliko simanyi omulwadde yateredde ebiki omulwadde mbwe agenda ennaku zino awonaawonamu nze ekyo sikitidde oba awonye oba tawonye emaali yange oba simanyi anaaterere oba taaterere era nina okgenda maaso ne pulaani zange kati genda olabe ng'okimanya n'ekibanja ky'olina nakyo nkyagala ate n'olugambo lw'oleese ndweyanzizza
ono naye tabeereke naye ono tajja kusoboka. Yakiraba nga ono tajja kusoboka. Kaakati ekyaddirira ebintu bikyuseemu ng'akwata kubo nga bakomawo. Yabadde awaabamba oli agenze kuloga kati engeri gy'abaamu nyina ebintu nga tebijja kukola kwe kugyewo omulogo. Ayi mwana ebintu byerogo bino titweyuni kye tulina okukola kwe kuloga omulwadde. Ekigendererwa nkidi balina okuleka ni baloga omulwadde ono akitegeere. nesiganzi mulwadde kyawa alwala naawona atyo. Tugende batuwe eddagala. Bannaffe nga bayingira essabo. Baabo nga bajja mu ssabo. unatogwao Baidiko. Wanda. Chama kunjo telele. Dada. Toyinza kutuula bubi. Dompoli. Oyagala kusitamira bajjajja. Wewe chama bulungi. Tuula mangu bulungi. Mwe mwidiwe bwabizi. Eyagala otuula obubi bw'otyo oyagala kutuula bubi. Dada kizibu kyange Yendi babona. Jemba bona omwembi. Ekizibu kyo kya piki. Dada. Wenga toyogera. Zina ndogera. Ani alina okwanjula ensonga? Ekizibu ekiriwo jjajja. Kizibu ki? Teekayo. Teekayo. Bawa. Ekizibu ekiriwo muganda waabwe ogaana okufa kyafuuse kizibu. Kwata wano onyweze ojafuna amaaji amasu kali nga mga ogenda kufuna amazzi. Owulire dada zinampulire genda mukoleso biwaire etya waire endala remote wali basaayo binusu walalawo mutemu maaji omuwanwe tabula mazzi omuwanywe. Tabula mazzi omuwanywe. Ante ekyange kibe ekya pikipiki bera bina bijakola walalawo baabo etako jalisigaza kyo gisigaze bulimo kisigaze kiba kyabafa ku maka twembi senga wuno ali mu byakwepepeta tafiirayo ddala nayewuunya nnyo. Munange omuwala ngeni aho kiki ekikuleese? Nakutumisa nti ndiga nonsirikirira tirimana kiriwo
tirimana kirijja mu maiso ki ekirieko eyo kiriwako eyo wasa ino kyamaani lwakuba muzeera bwe kali ono ng'asooka mbuuza niwaka abeeka bali batya ireku twaba kani nga takyali kyamaanyi okuggyako taata okuba niagenda atereera okulira erala emmere atandise okulya aliko bati buli gwe bagamba nti alya gerera alya afunyemu kumanya agalya kyewagemisaamu wazira kubeera ekintu kyasinga okobaamu n'olumbe ekyo wazira kyamaani wangi ng'akoba ti akwenda kweta lukiiko kyonka lukiiko kairirwaki kati ng'agamba nekiriwo omulwadde yazze bulungi engulu era yabadde agala kuteekawo olukiiko ko no lukiiko ki ereira atya omanye omulwadde gwadde baagala okufa azira kindi kiri bw'ateekawo olukiiko ayalya bulungi oba kulya alyako atandise okulya kuba era nga nzamubairekwe atandise okulya embeera ekyusa ono yabuuza ebigambo ebyo abikugamba muyi oba kwe takyali muyi okulya alya era aliira ddala twali tumaze doggula obutambala baffe mwe tukaabira kati ate omuntu wuuyo apana muntu akyali mulamu kaakati oluvannyuma olukiiko lwe yayita lwatuula ono ye ssenga w'abaana mwannyina n'ab'eŋŋanda abalala ogenda okwetegereza omuntu asimba omuggo aba mulala efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso banange mwebale ku iddumbiro mulanga guno mwaidanga bwe mwetaibwa kati sebo senga ngaaga mwebale kuwulira omulanga ne mujja mwina ne mujja nga emwayitiddwa mwana ekituleese wano era ekitukunga kati ng'abagamba mumanyi lwaki tukuŋŋaanye wano lwa nsonga ya munaife omulwaire munnaffe engeri gy'abadde omulwadde tiwandityemu kumema kuba tona yatuzizzaamu amaanyi jjukira senga yagambanga ekyo kya bulijjo abantu okuba nga abalwadde ne babanga abadde engulu bamala ne bafa kitotyamaku mbwe abadde omuyiwa atandika okulya aba agenda aba alyako bibye magezi ebiseera ebisinga kati bamugamba ono atuleko wansi olwoba otyaime oviire kuki bamulamu mwebale bonna abasinga bawulira ennaku omulwadde azza engulu abooluganda mwana mulwadde azza engulu munaife embeera yabaire mutebaire nungi aye buli omu alina kyakoze kuba kyagemyeku nsaba kumweyanza ng'agenda maaso n'okwebaza bonna abafubye nga ye basobola okulayika ne bajjanjaba omulwadde munnange mwebale byona byona byemukoze obuyambi obuyidandabi okubona nga buli omu kyonna kyalese okulayika ni alwana omulwadde atereere kizzaamu amaanyi omulwadde wuuyo ensonga dotidalisobola musinziira abalina endwaire ng'olowooza nti naafa akati ku nsonga eyo mwenna mubalaba naddala ggwe munnange obulwadde bunnumye ng'omanyi nti ngenda fa era abasinga mubadde basanyufu mulinda lw'enfa mugabane kimu kiriwo ezira kyenagemaku kati nga mugamba oyinza otyo ogamba nti natwala ebintu byonna nga weebiri takana baidde okunziika mwe timwidda kunziika buli mwana agema erigololewa yaja ndakusigaza omwana wange mukoda n'agenda maaso n'alaga buli omu amugoba agenda sigaza omwana omu ono n'ettaka alibagobyeko kubanga adde baagala kulimutwalako babadde baagala baligabane owa piki gireete nga sinayita poliisi ate ndi munyiivu nnyo nandiyita amagye lekakuningi kacupuli ndi wange nkugobye mu ntaka we lekakwenda ekigambo omulwadde kyeyogera kyabamalamu nnyo amaanyi ne bazikubamu
katonda watu kyekiyinza okuddira ebadde manyikiddwa nga omuwudu aga tujja kwongerako okumanya kyekyaddirira eno bwetyo begenze naye nga mwenna abaana mu eastern tubaagala nnyo bawagira ebina uganda era tugende maaso n'okuwagira talenti ez'ebina uganda tubatumiddeko mwenna ab'emafubira naddala abalabire wa mwana mulenzi Masaabaawo mu kibanda eky'ettaka mukama katonda abakuume